Muli kiku lw'empaka z'amasaza olukuliddwamu Minisita omubeezi w'ebyemizannyo avuka n'okwewummuzaamu Henry Ssekabembe Kiberu. Abaleeta byemu okuva mu masaza ag'enjawulo bakkaanyizza nga nkuyege okukyusa ensamba ebaddewo oluvannyuma lw'okizuula nga ttiimu ezaayita mu kuluzannya lwa semifinal zonna zibadde zaava ebibinja by'ebimu. Ttiimu ezo zeekwata dda mu bibinja. Okubaganya ebirowoozo kisaliddwawo ttiimu zino kwesamba ku luzannya lwa semifinal kikyuke era ne kisalibwawo wabeewo okwata Obululu, Buddu akalulu kamaleka gisuule ku Bulemeezi ate Ssingo ku Busiro. Minisita Ssekabembe asinzidde wano n'ennyamira olw'embeera y'ebisaawe ebisambirwamu empaka z'amasaza eyinza okutta ebigendererwa. Kituwa okwolesebwa kwaffe ku nsonga y'ebisaawe basimu ne banyabo. Abamu saagala twegumye mulina busaawe. Njakuba straight ewaffe Busiro tusigaza kasaawe ekyo tekikyali kisaawe bwenakituuseeko. Wabula atenderezza omutindo empaka kwe zitambulidde olwengeri abantu abazidukanya gye bajjumbiddemu emisomo egitekebwa. Wano awadde abadukanya ttiimu z'amasaza amagezi nga bwe bagenda ku luzannya lwa semifinal. Bw'oba owanguddwa kkiriza mutima gwo nti owanguddwa mu spiriti eyo nti ensonga yange nnungi ensonga yange ntuufu tusobole okutambula nga tugenda maaso. Ssentebe w'akakiiko akategesi k'empaka zino Haji Suleiman Ssejjengo yeesibye nnyo ku ffujjo erikolebwa bwagizi ku mipiira. Bwagizi banaabe abeefuula muwagizi wa Buddu naye neyeefuula owemawokota Buddu asobole okufuna ekibonerezo. Kuteeseddwako mulimu okwongera okunyweza ebyokwerinda ku bisaawe ssaako okukalaatira abaddukanya amatiimu obuteefuula bwagizi ssaako okweggya mundu endowooza y'okweraguza. Oluzannya olw'okuddingana mu ttiimu zombi lwakubaawo ngenda kizomwezi 16 omwezi guno okulandako abagenda ku fayino. James Manja, Ita TV, Amasukuru.